kati kilo cha hospital maiga singa jibana mulido kutangaza kulundu kunabu kulukuna nasa abantu genda mbonje kati kila tekeza ntika katakuli muna yuganda kugenda alundi kubanga mbobato lonzi tulidangirijo inza kunenya uyabalundu kuchikirira aono mulundi na hecho katu wakubiliza mulundi nogwe gendeleza abantu abali mwensa bebajja okutugasa kubanga omuntu ali mwensa ategeera ebyetaago bya bannayuganda tusaana okwewala bannabyafuzi abatuguyaguya abatulimbalimba oba abatucamuukiriza asi abagenda okulonda okubeera abakaka mu kubanga mu kulonda wabeerawo omuwanguzi ne guba wangudde kyokka ekyo tekitegeeza nti ab'ebyokwerinda balina okwesa amaanyi akasukiridde bwa tunasaana ab'ebyokwerinda okukuuma abantu obulungi abakuumaddembe oluusi mu kukola emirimu balowooza nti obukambwe bwe balina okwolesa so nga ate omuganda agamba nti amaanyi tegalya embazi tewaata twagala bukugu omuntu bw'aba akola ebikolwa ebimenya amateeka buli mulundi ateekeddwa kukubwa masasi ku kyokutyoboledde embiri abannamawulire agambye nti abo ebyokwenda kino kyebakola si kituufu olw'ensonga nti omulimu gwa munnamawulire okuweereza bantu ebabifudde mu byokulonda nga n'olwekyo basanye obutabakugira nga abamawulire bo bagenda awantu kati nga bwe mwazze wano kubula nabagamba nti katikkiro agenda kwogera eri abamawulire mwe mujja wano ne musaka eggulire eriri wano kubulanga ne mulitwala nga bwe mulifunye singa nkuba ow'ekitiibwa Kiyimba Olwii singa nkuba ow'ekitiibwa Kawuki Olwii owamawulire si abaakubye baminisita banembi abeera nze bwe mba saagala abamawulire bandage nga nkuba baminisita empi lwaki mbakuba mungeri bwanenyesa byokwerinda okukulira abeesimbyewo kuba pulezidenti okutuka mu bifo ebyo nga labamu batusina okukwatibwa kati kirasaba akakiiko ebikolondo okugenda mu maaso nga kalaga obwenkanyi bunava mu kulonda kubanga wano mu afrika bireese obuzibu bungi kwebyo bibeera birangiriddwa amazima n'obwenkanya tebyogerwako bwogerwa naye birina okulabibwa omuntu bw'aba akola kyekubiira abalala bamanya nti oyo akola kyekubiira omuntu bw'aba akola mazima abantu bamanya nti ono akola mazima omwerufu abantu bamumanya kale akakiiko k'ebyokulonda kalina omulimu munene nnyo eri bannayuganda Ronald Kakooza yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV.